Mbalamusizaako baganda bannange aboolya Olangira olutuwa Nnamuswa, abataka abakulu b'ebika bya Buganda n'abataka abagundiivu ne bazzukulu bannange mwenna n'abaana ba Buganda mbalamusizaako. Mukama yeebala okukuuma. Leero nno ndi mukosefukosefu naye katuyite mu nsonga eno mpola mpola kyonna kye tunaasobola. Ensonga eyo gye nzize okwogerako gye tulaba ennaku zino ey'abantu abeefuula kye batali wano mu Buganda ate nga bangi naddala bava mu nsi y'e Rwanda eyo. Nga njogera kino kanyongerezeeko ne kigamba nti eky'omukisa ennaku zino abamu batandise okwejjayo. Ekintu nno kino kinene era kikulu nnyo, naddala omuntu bw'abeera nga kye yeefuula ky'atali ly'eggwanga. Naye ebirala byonna si bituufu omuntu kwefuula ky'atali, kubanga okwefuula ky'otoli bubeera bulimba. Naye ekikulu nti omuntu ne bw'aba yeefudde ng'abadde muntu buntu ne yeefuula ky'atali, naye okusingira ddala eggwanga omuntu akikola ne yeefuula n'ayingira mu ggwanga nga yeefudde nti waamu abeera n'ebigendererwa, ate ng'etteeka tebibeera birungi. Era nsaba abantu baleme ekintu kino kukitwala ng'ekyokusaaga oba nti abakikola babeera baagala kufuna bulamu bulungi oba kubeera nga beetaaya mu nsi mwe bayingidde. Kubanga Buganda y'ensi bulijjo ebadde ng'ewabagwira kyenkana byonna bye bawa n'abaana abaabwe. Era oluusi ng'abaana Abaganda babagoba ku masomero olw'ebisale mu biseera ebyo biyise emabega, ng'abaana Abaganda bw'aba nga tannasasula bisale bya fiizi za ssomero nga basobola omuwummuza okusoma, naye ng'ate bo Abanyarwanda n'abamawanga amalala babalekamu nga bagamba nti bambi balina obuzibu, abaana mubaleke basome. N'olwekyo tewali nsonga muntu gy'olaba lwaki baali batandika okwefuulamu Abaganda. Ate ekyasinga okwewuunyisa nti bangi ku bantu bano Museveni bwe yajja mu bufuzi ne bavayo mu kwefuula Abaganda ne batandika okweyita abamu Abanyankole, abamu Abakiga, abafumbira oba abamu butereevu natandika okuddayo okweyita Abanyarwanda. Munsonyiweko mbadde nerabidde okweyanjula, yenze Mulongo Mwagala omuzaana wa Kabaka. Omusajja omu omumanyi yagamba nti ennaku ziri bbiri enkulu ennyo mu bulamu bw'omuntu. Olusooka lwe lunaku omuntu lw'azaalibwa. Olunaku olulala nsuubira bangi mulowooza lwelwo omuntu ate lw'alifa, naye si lwelwo. Olusooka lwelwo lw'azaalibwa, olwokubiri lwelwo omuntu lw'amanya kiki ekyamuzaazisa. Naye ekikolwa ky'okwekyusa okuva ku ekyo kye wazaalibwa oli kizibuwaza ekintu ky'okumanya ekyakuzaazisa. Era awo kyangu okubeera ng'ova ku mulamwa. Kibeera kizibu okutuukiriza obutume bwo bwe wajjirako mu nsi ng'embeera gye wajjiramu ogyeggyeko, embeera eyo okubeera nti kwega kiringa ebadde enkumbi okufuukamu embazzi. Ebadde erima ate n'ebeera ng'erina kubeera ng'etema miti na kwasa nku. Kwega kibeera kizibu, embeera efaanana bwe tukyengezaako kunnyonnyola. Kati omusajja omulala omumanyi yagamba nti abazadde bangi bakola bingi okuwa abaana baabwe ebyo bo bye bataafuna, naye nga kisinga kwegamba nti okusinga omwana okumuwa ebyo n'oga nti kamuwe emmere nnyingi, kamuwe ebityengo nnyingi kubanga nze sabiina, kisingako okumusomesa by'otaamanya mu kiseera ekyo eky'emabega. Kubanga oluusi oyinza okutunula mu mbeera z'abakadde bo oba ez'abantu bo n'omanya biki bye bataakola. Abantu abamu bamanyi okubeera nga bafunye obuzibu
obuzibu bwabwe ne babuteeka ku nsi oba ne babuteeka ku balala babeetoolodde mu kifo ky'okusooka okunoonya nti nze nnyini wawe nakyama wawe na oba abantu bange oba eggwanga lyange wawe lyagenda obusobu. Kati oyinza okulaba nga bannaffe abamu abamawanga bwe bajja mu Buganda baatuliisiza ku ndagala baatukola bino baatukola biri sookola biki ekyakujja ewammwe nga tolina mmere olyoka ogenda awalala balyoka bakulisize ku ndagala nga tonnatunula n'amasowaani ameka ge baalina ago ge baali bafiisizaawo ate omuntu noga nti baali balina sowaani ennungi ez'ebbumba biki ne baziteeka n'eri ebbali nze ne bandiisa ku ndagala kubanga baba kye balina kye bakuwa wasaba mmere wasaba masowaani kwegamba ebintu ebifaanana ng'ebyo byetaaga okusooka kubanga ogenda n'olaba abantu ekibanyiiza ebimu ku ebyo bye twagala okutunulamuko katono wano nti wano mu kigambo mu bino byenjogera essaawa eno si mu mulamwa gwonna naye kwagamba nti oluusi kiki ekireetera omuntu okuyingira eggwanga ly'abantu ayagala okuvulugavuluga ebintu n'okubyonoona obusungu abeera abugjeewa kwegamba oli ne bw'obaako abagamba nti bakutuma era kizibu okgenda n'otandika okukola obubi ku muntu atakulinaako nsonga ate naddala ng'abeera nga yakuyamba oba ne bw'aba takuyambye ggwe naye ng'abadde ayamba abantu abamugira mu kitundu kye kwegamba n'olwekyo kikulu nnyo buli nsonga omuntu gy'ayitamu mu bulamu buli kyolaba okirowoozeeko oggule obwongo kubanga ensi mw'obeera ne bw'ebeera nga siiyo naye byokola byonna bijja kusalawo omwana wo by'anaayitamu kwega ne bw'oba ogamba nti nno nze bwe nnaakola byenkola eby'ekkabyo ne ntambula n'enzirayo ewaffe era omwana wo ateekwa obbisasulira n'olwekyo bw'obeera n'ensobi z'okoze oba ezaakolebwa abaakusooka olina okubimanya n'abaana bo n'obategeeza ebyasoba n'engeri gye bisobola okuterezebwamu si lwa muntu mulala ku lwammwe mmwe mwennyini n'abaana bo n'abazzukulu. Kati waliwo omusajja omu nga mukadde nga kyali kirowoozebwa nti ye yali asinga oba okubeera omukadde mu kipoli kya Uganda omwo. Kati ne wajja wabawo abavubuka nga balina omukutu ku YouTube ne bagenda bamusisinkana mu kyalo eyo ekimu gy'ali oba akyaliyo naye nga yava Rwanda era nga Oluganda talwogera bulungi naye ng'amannya ge g'alina wamu n'abaana be ne bazzukulu b'alina awaka nga luli olulangira nga be Basuuna be ba Kateregga be ba gundi kwegamba amannya gonna ge baalina nga ge bakozesa nga g'abalangira kubanga oyo Suuna gwe nzijukirawo omuvubuka omu yaliwo nga taasobola yadde okwogera ekigambo ky'Oluganda gundi ebigambo by'Oluganda bitaano n'abituusa. Kale n'olaba nti erudda ate nti ne bw'oba ogenze mu mateeka n'otayagala kufuuka wa ggwanga eryo kubanga ogamba nijogera Oluganda netuuma amannya ekyo kibeera kuyingira mu ndagaano ndala naye waliwo ekyokugenda mu nsi n'ofuuka omutuuze newankubadde ng'akati ebbanga ddene nnyo Buganda ebadde tekola ekyo abantu bajja ne batuula butuuzi ne bakolagana n'ekipooli naye nga tebakolaganye na Buganda yo yennyini okusobola okubeera mu Buganda batono we bali era abakyakigoba ne bagenda ne bafuba okubeera nga batudde mu butuufu mu Buganda yo yennyini nga Buganda naye abasinga bwe bakolagana ne Uganda nga bakitwala nti n'olwekyo bali mu kitundu kino so nga tojja kusanga ekya Buganda so nga tojja kusanga ne mu mawanga amalala bw'oba ogenze mu Bungereza ng'oyagala okubeera mu kitundu oba ekyebbalibbali era eyo ebbalibbali eriyo offices gy'ogenda mu bantu b'ekitundu ekyo nga gy'ofunira obutuuze bwo oba okutuula mu kitundu ekyo kwegamba nti nga tojja bufunira ate oba wakati mu kibuga mu London ogenda n'obufunira eri era bali baweereza empapula zo n'ofunira eri mu kitundu mw'ogenda okubeera mu bantu b'ogenda okuwangaaliramu kakati ate wano mu kitundu kino eky'ekipoli kya Uganda ate ekyo tekiriiwo byonna bikolebwa bagundi abakola mu makakalabizo g'abawambi naye ng'ekyamazima kiri nti omuntu tafuuka Muganda lwa kugamba bugambi nti ali oba n'okwewa amannya oba n'okwambala amaganduula g'obwami kubanga tetukisanze naye abasingidde ddala okubeera nga baleeta abantu bano ababadde bajja
naddala b'osanga mu bifo ebyobuvunaanyizibwa ebifo eby'Abaganda bwe bateekwa okutula kubanga obuvunaanyizibwa bw'ensi Buganda Katonda yabuwa Abaganda era bye bateekwa okulembera bateekwa okulaba buli kimu kyonna engeri gye kitambulamu mu butuufu bw'obutonde Baganda bye bateekwa okukola ebintu ebyo kubanga era tukiraba nga Mukama agamba nti mugende mugire ki muli ensi mugiwangule buli bamu n'abawa ekitundu ekyabwe mu bateekwa okubeera okukolera ebyo. Kakati naye gano amakereziya n'amakanisa ge gaasombolanga abantu abo era abantu abasinga obungi babinaayisa baani bonna bajja kukubulira nti bajjanga era ekkanisa ye yatandikanga obateeka mu bifo kati n'olyoka osanga omuntu yatuuse ku makya ku Mande olweggulo nti wamuluka oweggulo nti wasaza oweggulo babayingizanga ne mubika ne bakulira ebika ng'ono ow'olugave Ndugwa Semakula kwegamba abantu bangi nnyo ne babeera ng'oluusi tebaamanyanga ne Kamulegeya ono jjajja w'Abakagere era naye agambibwa nti yali musajja Munyarwanda okitegedde kwegamba ogenda n'olaba nti entambuza y'omukulu w'ekika n'ebintu byateeka okwogera kubanga nabo tebabeera bubeezi nti ava eri n'agenda afuuka omukulu w'ekika abaako abantu abamwetoolodde ab'obuwangwa abamubulira biki byateekwa okukola naye ebintu bingi nnyo bye yakolanga ebyamulaga nti omwoyo gw'Obuganda ogutafa gwali gwamuboola naye kakati bw'oba oyagala okumanyira ddala omuntu engeri gy'afuuka Omuganda tunula olabe okwalula omwana bwe kubeera ng'era kiringa okubatiza nebeera nzikiriziganya kiyita endagaano kwegamba Katonda muntu amaze omuwa obulamu eyo endagaano emu ate okuyingira mu kika mwayingidde kubanga mu bika mwe muli emiryango eyingiza omuntu mu Buganda naye ate sigamba nti ogamba bugambi nti kakati nfuuse wa kika nga bw'onoowulira Bamayiga bw'agenda n'agamba nti munteeke mu bitabo ebyo munteeke bikisibwa ekimala osobola okugenda ne bakuwandiika byonna gy'oyagala wonna naye nga tekibeera bwe kityo ebyo ebyokuwandiika mu kitabo byakukola bukozi byabalya mmere byakukola ekintu ky'okubeera mu ggwanga mwoli kintu kya mwoyo bubeera butume awo woobeera oli kubanga era buli gundi buli kika mu butonzi Katonda engeri gyebikolamu kirina emirimu gyakyo era nga bw'onalaba mu Bayibuli nti Abaleevi be bakulembera okusinza abakikwega kye bakubulirako okusingira ddala kye bassaako ettala essira naye nga mu buwangwa bw'Abayudaaya mu bitabo byabwe bakulaga nabo ng'ebika byabwe byabeeranga n'emirimu egy'obuweereza mu ggwanga si baabeeranga Baleevi bekka nga be bakola ekyokubeera nga basaba nga buli bamu balina obukulembeze nawawe basinziira okutekaga nti tewali muntu asobola kujja mu bulamu mu Buganda n'agaa nsaayina mulimu ye oyinza okuba nga tofunye mulimu mu nkola zino ezaki ez'ebipooli n'eza Republic naye mu Bwakabaka obukulembeze Mukama Katonda bwe yateekawo buli mwana yenna ajja ku nsi kuno ng'alina omulimu era ogwo kwasinziira okubeera n'obutume bwe oluusi bubeera mulimu ogwo obuusi buyinza okufuluma ebweru naye nga buli mu ggwanga li okusinziira Mukama bw'aba kitadde naye ate oluusi era osobola okugenda n'okolera mu ggwanga eddala naye era eyo naye eba ndagaano ndala omuntu gy'abeera akoze ne Katonda we newankubadde nga abagwira abasinga obungi abazze mu Buganda mu biseera bino naddala abo abaaleetebwa amakereziya n'ebyo ebigundi abo bagavana na biki ebyabo abawambi abasinga bajjanga kukola bintu bya mwoyo mubi era kyova olaba nga bw'ogenda okufuna obutuuze mu nsi endala era okuba kirayiro tebakugamba bugambi buubo kwata ofuuse okuba ekirayiro kwegamba nti waliwo bw'obuba obutuuze obw'obugenyi buno batumuwa akatebe ng'omuntu bw'anajja okukyalako n'agenda nga nja kumalayo emyaka 2 ng'agenze kusoma ng'agenze kukola ki obwo obutuuze naye bwe kubeera obutuuze obw'okugamba nti otuule obeereyo obeere n'abantu baamu okole ki oba ng'oyagala okwegatta ku ggwanga lyabwe naye mu kuyingira obuyingizi era okola endagaano
so ng'ate nawali mu butuuzi obw'okujja obugenyi nabwo oyina ebintu by'ojjuza eby'enjawulo ne by'olayira gano byenjogedde ge mazima gennyini tewali bulimba n'okubako emikono n'okumpapula luno luli ebintu ebifaanana bwe bityo naye omwana w'omuddugavu naddala mu bitundu ebimu mu mawanga agamu mulimu si kukyogera mu bubi naye mulimu tulinamu okubeera nga tuli mabegamu mu kutegeera naddala ku mateeka ensi kwetambulira tulina okuyiga ebintu ebyo kubanga obadde owulira abantu kabagamba Ffensa Kabaka Dawudi kyo yatuwa ettaka wano abageni mubeeraawo tali bawadde ettaka lya ggwanga Katonda lyeyaliwa teritundibwa terigabibwa ebyo bassekabaka babyogeranga ebirembe n'emirembe naye olw'ensonga emu oba endala oli babantu bazze bavudde mu ggwanga erimu bagundi bana bannaffe abangereza n'abakyavu n'abawambi babaleese ne bayita bannaffe mu biseera ebyo baalinga tubayita bannaffe kubanga baana ba Katonda nabo yabatonda naye bwe gamba ne balyoka bajja ne babeera nga baleese abantu bano bayindi bano baki n'abanyarwanda abajja ne babakwata ne bagamba nti bagenda bakwata babazzeeyo bali ne bagamba nti bwe munaabazza tujja battira ku nsalo Ssekabaka Muteesa II kati n'abanga eyakola ensobi ng'abantu abamu bamunenya n'omunenya olw'okuwonya obulamu n'agamba nti ate mubazzayo bwe babyagukira mugire bwe binaatereera banaddayo nga bafunye okutegeeragana ne bannaabwe bagira babeeraawo kati baga nti baatuwa ettaka tebaligaba bwe batyo oli bagamba nti ogira osulaawo ogenza okyadde omuntu akuwadde ekitanda nti ekitanda kyange kimpe oba nti ekisenge kyange njagala kitunda bwe mba ŋŋenda kwegamba ne bannange tukakkane mu kwagala ennyo ebyokufuna abantu abaddugavu babonyeebonye nnyo mu mawanga yonna gye batambulira ate ntiteka mbategeezeeko na kino kubanga waliwo abantu abalowooza nti nno ffe tuli wano tuli mu mmotoka tuli mu mayumba twayitirira oba nze Museveni oba nze Otafiire oba nze byani bannaabo abalala nti nze ebyo ebyabaddugavu tebinkwatako nkubuulire gwe genda otambule ng'oli wekka mu bitundu ebimu bye bagamba nti bitambulibwamu muddugavu mu Amerika oba mu Bungereza olaba abantu tebakukwata ne bakusiba emigwa gwe balangi yokka ebamala bajjako oliga nedda nze nkulira Uganda nze bagenda kukwata bakusiba emiguwa bakukulule mu kkubo nti omuddugavu akola ki wano tebalina gwe bagamba nti ono bagenda mwawulako kale n'olw'ensonga eyo nze ndowooza nti ffe nyini twandibadde twekolamu omulimu ogw'okutegeeragana n'okutambula obulungi okusinga abantu okudda eno ne babonya ate waliwo ebbaluwa eyo nabadde njagala so nno ngenda gibafunirako olunaku olumu Ssekabaka Muteesa gye yawandiikira owokubiri ng'agiwandiikira Obote ng'olwo atandise obwo obujagalalo bwe yali atandise n'amugamba nti ebintu byokola bijja kubonyabonya abaana ba Afirika bonna kubanga era bwe baagiranga bali basinziranga eri mu Amerika ne baga nti abo tebalina magezi laba kye bakola mu Afirika laba bebaliko be babireetayo naye olw'okubanga mwe abaddugavu mubyetabamu ne mubikola kyebiva bireeta obuzibu ffe kye tuva tukola obutambi olusinga buno nga twagala okuzuukusa omwana omuddugavu muzuukuke muleke okwefuula abaawaggulu ensi yabassa wansi n'ebalinnyako ne bw'obeera mwana wani ne bw'obeera mwana wani tekirina kye kitegeeza ng'otuuse mu ggwanga mu mawanga ago ng'oli mu kitundu kubanga abasinga abafuga Afrika tebagendangako nabweru kubeerayo bbanga ddene ate bwe babeerangayo baalinanga ssente ze babawa okitegedde ez'okubalabirira ate n'obeerayo omwaka ogumu emyaka ebiri tolina ky'otegedde mutegeere ensi engeri gyetambulamu kubanga ebyo ebintu bye mukola ne mufuuka nti temusobola kubeera n'abaddugavu bannammwe essaawa emu bbiri mujja kubanga mulina okugenda ku mawanga mulyoke mulabe ebintu bye mutalabangako nga temukyalina kye mukyayinza bikolera kwegamba nti nno era ebyo by'osanga ng'abantu ng'abo beewa obuyinza ku ttaka y'abantu abalala mu ngeri ey'obubbi eri ettaka lya ndagaano Katonda bw'akwata omuntu gundi omuntu n'amuteeka mu ggwanga eggwanga lyaliteeka mu nsi n'alyoka atandika okuyita mu ggwanga eryo ng'ateeka abantu mu nsi abateekamu ng'abategekedde we banaabeera teri muzadde asinga Katonda buzadde
ng'osobola okutwala omwana wo n'omukanyuga ebweru nga tomanyi gy'omutadde oba n'omugamba nti genda osome mu kisiro ng'ekisiro tekiriyo bagenda okole ki n'omuteeka mu bbanga. Ate oba yasooka kutonda nsi n'agiteekamu ebintu ebirala byonna kyeyasemba okuteekawo ye muntu. Kyeyasemba okuteekawo ye muntu ng'amaze omutegekera. Bino byonna ebiri mu nsi yabitegekera ffe. Kati gwe nolowooza ngenda kukwata ettaka Katonda lyeyategekera eggwanga eddala gw'ogenda olikwata olitwale. Mbunze bino nze biri kuba nagenze ne ndigula ewammwe teri ttaka. Mbukubanga wano ebyo abazungu bye balimba bukino ekifo kiri strategic ennyo kubanga kino ekifo we tuyinza tewali kifo kiri strategic kitono na kinene. Buli byonna abantu bali eri waggulu munnowe ebiseera ebimu omusana gwakako essaawa 2 obudde ne buddamu buzibu ebiseera ebisinga obungi obudde buba buzibi naye batulayo ne bakola emirimu gyabwe ensi yaabwe bajjagalira genda ogikwateko bajja girwanirira kubanga yaabwe. Okitegere gwe n'omugamba nti wano wewasinga wali strategic nnyo biki simanyi ebyobusobozi na biki ebyo aga nti ayagala okusuubula gyatusanga ewaffe. Kati ng'oli alowooza nsinga n'akwata ettaka ly'abantu abalala n'alifuula erirye kubanga alina ebyuma na biki ebirala byonna n'abawagizi abeeru nti ng'olwo kiwedde. Tewali kiggwa ng'amazima teganatula mu kifo kyago ku buli nsonga. Tewali kiggwa ng'amazima tegali mu kifo kyago ekituufu ku buli nsonga. Era buli kintu kyonna ky'obeera okoze n'omanya nti okikoledde mu bulimba manya nti tekiggwa okuggyako ng'amazima gatudde mu kifo kyago. Kwegamba ag'okuba nti n'amazima ge galamudde ekintu ekyo. Kyekyo ky'olaba Kabaka Muteesa asooka yagamba nti ffe ensi yaffe tugitambuliza ku mazima. Kati ky'ova olaba nti abantu bazze bannaffe abagwira naddala mmwe abatudde mu Mmengo abeemanyi okuva ku bujjajjammwe okuva ku bakadde bammwe nga temuli baganda nga gwe mutima omubi ogwo gwe mukola kino kyeraga bwerazeeyo gye bayita ki ogundi obulamuzi bwa Sulemaani Solomonic Justice nti omwana bw'aba owuwo toyinza mutemamu tosobola kumutemamu ng'omwana wuwo era bw'olabira omuntu ng'ekintu kyakutte si kyeyengeri gyakikuttemu kale ng'oyinza okwogera nti waliwo obutamanya naye omuntu ng'oli ku nsi yo n'akola ebyo nga banno bakulekanira nedda nga gwe bw'ogenda mu maaso babagambye nti nno bannange ekifo kye mulimu tekiziika tekigenda mu kuziika ne mugamba nedda ffe tujjage buli kyonna ky'okola kirina amaanyi obuyinza obututte mu bafu ng'olwo ne Yesu yennyini teyagamba n'abagundi bwe nti muleke abafu baziike bafu bannaabwe n'amugamba nti togenda kuziika jangu tugende tukole ebintu eby'obulamu mu bukulembeze. Kati Bayibuli egamba mu Timoseewo ekitabo ekyokubiri mu ssula ey'okusatu olw'ennyiriri 13 ne 14 egamba nti nno naye abantu ababi abeetulinkirira balyeyongera okuyitiriranga mu bubi nga balimba era nga balimbibwa naye ggwe beeranga mu ebyo bye wayiga n'otegeerera ddala ng'omanyi abakuyigiriza bwe bali era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okugeziwaza okuyingira mu butukuvu. Ennyiriri ezo zikutangira okwefuula ky'otoli, zikutangira okwefuula omuganda nga toli muganda. Ekyo kyayise okwetulinkirira. Amateeka g'ensi n'eggulu gakukkiriza okutambula n'ova mu nsi mwe wazaalibwa oba mu nsi ey'obuzaaliranwa n'ogenda osenga awalala. N'abatukuvu bangi abakikola. Naye okwefuula ky'otoli, okwefuula ow'eggwanga eritali liryo,
ekyo bulimba oba olimba oba otambulira mu kulimba era gy'okoma ebbanga ly'okoma ng'okikola gy'okoma okubeera ng'otambulira mu kulimba oba olimba ofuukira ddala ow'omwoyo omubi kubanga bw'otambula n'ogenda olimba abantu nti oli muganda bajja kugamba emboozi ze baategekera abaganda kaakati abantu abaasomera ebweru bajja kutegeeza nti bwe twali nga matendekero nga bayinza okuleetayo ebintu ebimu nga byakusomesa baana baabwe bokka kati nga bagamba nti nnaabagwira mufulume oba nga bakola entegeka ezijja okukolawo olusoma naye nga bagwira tebaluliimu nga basomesa abaana baabwe ebintu abaana baabwe bokka bye bateekwa okumanya kati bwe weefuula ow'eggwanga lyabwe laba boogera kakati kale oli muddugavu tojja kugenda katugambe Russia oba wa n'oyingira mu bajja kulabirawo okujjako ng'oli musaayi mutabika tesimanyi oba musaayi mutabika naye bw'abeera omu Russia nga gyakulidde gyazalibwa osanga bamukkiriza simanyi oba bamuwa ettuluba erirye abazungu bamanyi okusosola bonna gy'obasanga naye gw'ojja genda weeteeke mu kifo osanga abaganda nga banyumya emboozi zaabwe ez'obuwangwa ez'obuganda onyiige nti nze tebanjogeddeko oba nti bambodde oyinza n'okunyiiga obunyiizi bwe bagamba nti kale buli omu ateeke wano gundi nankane kino oba akuteeke wano kiringa ne beboogera tobimanyi n'onyiiga kubanga oswadde okitegedde waliwo abantu abamu abajja oli n'akugamba nti nno nze nva mu luli olulangira n'akubuulira kale nze nva mu luli olulangira nze kino oba nze kiri biki n'omugamba nti ova mu Ssekabaka ki ate nze ebyo sibiriiko nnyo n'omugamba nti bannange kwagamba waliwo omuganda ava mu luli olulangira najja n'omubuuza nti ova mu Ssekabaka ki n'akugamba nti simanyi nti oba nze sibiriiko ebyo nze ebyo sibigoberera kwegamba byosanga ebyo oluusi abo bambegabega abagenda batambula nga beeteeka mu bintu bannamawanga era ng'agenda akubuulira ng'ebyo mbutamanyi Ssekabaka ki gwavaamu kale obukolimiro obw'ekika ng'ekyo sibumanyi nze Mukama Katonda takola nsobi ayina ensonga lwaki buli muntu yamuteeka mu buzaale bwe era ayina ensonga lwaki yandisobodde nze nalowoozangako nga nkyali muto ne ndowooza nti nno oba singa Katonda yali asobola okukolawo akasozi akanene n'akatuuma nti oba buzaaliro kati oba ng'abantu bwe bagwa ng'abajja mu ggulu ekire ne kigguka nabirowooza nga ndi muto kakati nassa wansi abantu okuva mu ggulu nga bwe yakola Adamu ng'abassa nga oba n'abakolera awo ffe ne tulaba nga baserengeta kasozi nga bakkirira tugamba waliwo omupya eyazze naye Mukama yakola entegeka yonna kubanga omupya eyazze ani anaamwaniriza ani anaamubeerako ani anaamulaga ekkubo abantu bwe batamufaako naye yamanya nti naayina abantu bataddewo bawadde obuvunaanyizibwa nti bano be bajja okuyingiza mu nsi be bajja okulabirira be bajja okuliisa be bajja okuyonja be bajja okukolera buli kimu ebintu ebyo si bya bwereere ebintu ebyo byonna tebigenda bugenzi bwe bityo waliwo entegeka waliwo entegeeragana waliwo endagaano ezaakolebwa kati bw'olimba abantu n'okubeetamya kwegamba ne babeera nga kakati abaganda bwe beetamiddwa abantu abajja nga balimba nti nno bali ekyo kye batali kati ne batandika okuga n'oyo alabika si yoyo n'oyo alabika ne mubeera nga muleese obunkenke munda mu ggwanga naye gwe bw'obeera ng'okirimu manya nti oli mu kubaleesa obunkenke mu ggwanga lya Mukama. Abantu ebitonde bitambulira mu kwesigaŋŋana ne bwebeera empologoma ne bwe kibeera bitambulira mu kwesigaŋŋana n'ebyo bye bimanyi birina okumanya kwabwe ne bimanya kino kikola bwe kiti kino kikola bwe kiti guno omuddo ogunkola bulungi kino nsobola okirya kino sobola kirya wano nsobola okutambuliramu bitambulira mu kwesigaŋŋana era Katonda ebintu ebitonde bwabo kwata mpola naye mmwe ne mujja ne muleetamu ekintu ekyokuba nti abantu batandika okwekengera ku buli muntu yenna gwe balaba
naye Katonda ne bw'olimba otya asigala amanyi ky'oli. N'olwekyo togenda kujja we weetadde. Buganda ffe tulina ne kye tugamba nti omusaayi gubanja. Era bamanyi okugamba nti oba omwana abadde akaaba oba omwana nti mutwaleko ewaabwe. Kati abaana mubakuliza mu mawanga agatali gaabwe ne bafuna omwoyo mubi. Ate n'ekirala nti bwe bagenda bakula oluusi nga temubabuulidde bamanyireeyo mu maaso nti gye bali sibaayo, ti bajjajjaabwe baali babbi bazibu, babba ettaka. Okitegedde? Kubanga abantu abo bonna ekintu Abaganda bonna bakimanya, abakulu abasobola okwogerako nabo nti bano abaami bakaggwa baani abo bonna abaami tebaali Baganda. Bano bonna bansibirwa nti tebaali Baganda. Okitegedde? Kati teebereza abazzukulu baabwe bakitegeera kaakati nti omusaayi gwabwe si gwano bali. Kati awo waliwo obuzibu, okyasobola okuddayo eri naye oddayo n'obaga nti lwava eno ne tugirana kubanga endagaano eyo gyeri. Era nze ndowooza nti balina bonna engeri zaabwe ze bayinza okukwasaganya ne baddamu ne bakulaba ng'oli waayo kubanga Abaganda wano bamanyi balina engeri zaabwe ze bakwasaganyamu ne balaba omusaayi gwabwe n'ogutali. Abamanyi eby'omwoyo bagamba nti abantu abakola ekintu kino eky'okuyingirira amawanga g'abantu beefuula abaamu kiringa nga bw'onoolaba olutalo olwogerebwako olwayi eyo mu nsi z'abeeru ezimu olwalimu eyo gye bayita Trojan horse baakwata ekigundi ekinene ennyo ekibalaasi nga baakikola mu muti. Kati ne bayingizaamu abasirikale bangi nnyo kubanga ekitundu ekyo kyali kibalemye okkuba. Ne bayingizaamu ekibuga ekyo nga kibalemye okkuba. Kati ne bakola ekibalaasi ekinene ennyo. Kati bano bwe baalaba ekibalaasi ne bagamba nti bakiyingize tulabe baleete ekibalaasi. Ssaabasirikale bali muli munda mu kibalaasi. Okitegedde? Kati olwayingiza ekibalaasi munda bano baali bebasa ekiro bali abasirikale ne balyoka bafuluma ne balyoka babalumbagana ne babakuba ne babawangula. Kati abantu bano babanga ekibalaasi ekyo ki Trojan horse bayingire mmwe nga temutegedde munda mu mmwe bafuke abalaba ab'omunda babakoleko obulabe balyoke bagendenga nga bagenda ku kiwu nga bagenda baziika nga bakola biki mu ngeri y'okwagala okwonona n'okutabangula emikisa gya Buganda. Kale nno bulijjo babeera nga balina ekiruubirira okutabulatabula empikisa gy'eggwanga lye babeera bayingiridde. Kati lyeri eddogo erikudde ejjembe emmengo. Okitegedde? Batutegeeza nti bano babadde Tanzania, bano babadde Nigeria, bano byappa mujja kulogeko kye muloze. Kubanga ekiseera kino waliwo abantu bangi abatali Baganda. Omwoyo gwa Buganda waliwo ebintu ebimu nga birina kukolebwa Baganda. Kati nga mwe mujja ne mutulawo ne mubikola mwetaaga ate amaanyi agava ku ludda luli. Kubanga Katonda yateekawo amaanyi agage nga Baganda bokka be balina okugakoleramu. Kati namwe kye muva munoonya ye mugenda okujja amaanyi mbu tugende tuggyeyo obuwangwa bwa Bassekabaka tuyingiremu obwo tugambe obuwangwa bwa Bassekabaka. Kaakali ate obwo bwe bugenda okubayamba okubeera kye muli. Bassekabaka bwe munaasoma ku bitabo ebitambuza ensi eno Katonda agamba nti abantu buli bamu abawa ekiseera kyabwe n'obulamu bwabwe n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Kati mwe mukwate obuvunaanyizibwa obw'ebiseera. Kati Bassekabaka balina obuvunaanyizibwa bulala ekiseera kino. Balina obuvunaanyizibwa bulala. Tebalina obuvunaanyizibwa bwa kufuga Buganda lwa leero luno. Ebintu by'omulimu byonna biri ku bikukujju. Kubanga kale ebintu ebimu bwe bamala okubeera nga batudde mu bifo mwe batateekwa kubeera kiringa bw'onoolaba kati tugambe tutya nti omuntu naddira oba akabokisi n'akateeka awo abeera steering wheel oba shock absorber mu mmotoka n'agiteeka
awali windscreen n'agandi kati eno gye ngenda okukozesa ng'endabirwamu ey'omu maaso babiki ebintu ebifaanana bwe bityo kati agenda okugezaako kunoonya waakwata nga talabawo agenda okutandika kweganga ekintu kyonna tekyatondebwa kubeera tekikugenderako toyina wookikwatira kwegamba nga buli bogezaako okugamba nti babeko kye bakola ng'omwoyo gwa Buganda ogutafa gubaboola ebintu tebikolebwa mu mubiri gwokka ti bwe naagenda n'entula wali ku kiwunga amaze okukola nakane waliwo omwoyo ebintu byonna birimu omwoyo kati ne balowooza nti bajja birwanyisa omwoyo ogwo bajja kwekakawona na bufuusa nga bakozesa kalogo kalenzi biki ebyo naye mulina okujjukira ekintu kimu bannaffe abali emmengo tuwulira naye ate tekitwewuunyisa kubanga okujja mu kifo mutali olina kyolina okukola olina kyoteeka okukola kati temulina lukusa lwa Katonda yennyini kubanga ekintu ate Katonda kyagaba kyeyanzibwa bw'aba yakigaba dda nga yakiwa abalala nti balina okkibeera kate nga gw'ojja weetuuzaawo kati ng'otandika okgenda ate mu ekyo tetujja banenya nnyo okunenya kwonna tekuli kummwe kuli ne kuffe kubanga ebintu bino abantu baabimanya ne babisirikira mu mawanga mala tebasirika zigaba bakanyukadde bweru dda nga mukyali buwala buto bandibadde babakanyu dda buli kisaaniko kyonna kyoleka mu nnyumba buli kasaaniko koleka mu nnyumba yo n'ogiwa omwana wagisikire manya nti omwana gwe wadde ovunaanyizibwa obw'okufulumya ebisaaniiko ebyo naye mulina okujjukira ekintu kimu nti eyakola amawanga yennyini yasalawo byonna abantu kye bateranga okwogera ennaku zo nti Katonda yasalawo tewali kakoola kava ku muti wadde akakoola kamu akakalu akava ku muti ne kagwa wansi nga takkiriza nti ne bw'onoogenda mu kalogo kalenzi era kalogo kalenzi gw'ogenzeeko gw'omwoyo guyina mmala genda ne gusaba eri kati naye bwe gugenda ne gusaba eri n'oyo ogwo guwaayo ensonga nti ate oba bano tebafaayo ate oba bano tebatunulayo ate oba bano tebakola bwe bati kati awo tuyitire Abaganda timubeera muyina okusituka okwerwanako ku kintu ekyammwe n'okulaga Katonda nti mmwe mwennyini mwasiima ekyo kye yabawa era ne mukirina mukikutte nti bano baliwo mu bukyamu naye nga bye ebyawo ng'abakola tuwulidde mulina bye mukola kati mwagala kola Ssaabasajja Kabaka bulabe Mukama abifulule Mukama Katonda yatuwa Buganda Abaganda ffe abifulule ate mukoleeko bye mukoze mukoleeko byokka ebijja ku migugu gyammwe bye musobola okwetikka kubanga etteeka liri nti byonna by'okola byakukuddira etteeka eritambuza ensi amateeka ago mugatunuleko nnyo ogenda n'okola ekintu ekiseera kino n'olowooza nti nkikoze kiyiseemu mpedde n'ovaayo n'owulira n'essanyu ery'obulimba essanyu ery'obulimba etteeka ligamba nti kyosiga okikungula ate okikungula n'amagoba kati omuntu tomala gajja olw'eggulu olumu n'osala ensalo n'ogamba nze mayiga oba nze mukasambidde n'otandika kugamba simanyi kawuki biki ebyo kale no bakagere bo bakiyingizibwamu buyingizibwa naye anti era bwe bityo bwe bitambula mukadde we yaba akikutaddeko ne bannabalamba n'otandika okugamba nti nno kubanga ngenze ne bampandiika mu gundi mu kika kuba emabega mu bitabo kubanga nina ebyuma ate ekyo kyongera kufuulira ddala mugwira ate owo omutima ogwekko kwega abadde munnamawanga n'ogwira na bugwiranyi solowooza nti ekigambo kye kitegeeza naye kyekyo kati mwe n'atusonyiwaffe okubayita abagwira ne bannamawanga ffe baabituyitaayita dda gye twali ate ne tukkiriza ti tetuli baayo awo mujja kusanga obuzibu kubanga Abaganda gye bakomye okugenda ebweru gye bakomye okubeera nti ebyo bakimanyi nti ekyo bwe kityo bwe kiri twabyennyonnyola ne tubitegeera ate kati nzira ku ludda lw'Abaganda
nti bwe tubanga twogera okusookera byonna njagala okugamba nti bwe tuba twogera ku bagwera ne bannamawanga tukimanyi bulungi nti nno Katonda yennyini yakkiriza ekintu kino kibe nga bwe kiri eky'abantu okubeera nga bagenda ne babeera mu nsi zitali za buzaalirwana bwabwe nakyogeddeko n'okusooka naye ate n'ekirala tukugamba abantu bonna abagwira abeeyisa obulungi baleke kulowooza nti ate tubeera twogera ku bo okitegedde ekyo Mukama takikkiriza era tukirabye nnyo amawanga g'abeeru abamu nga bakikola ate n'abagwira abamu tebakitegeera nti nno kiri mu mateeka g'okutambula kw'ensi kiringa kati omuzadde bw'onoobeera ng'oguze ennyumba yo n'oteekamu ebisenge eby'enjawulo nga buli mwana alina ekisenge kye okitegedde oli omwana n'aggala nti nze tali muntu yenna ayingira wange Katonda ebyo tabyagala ng'era omuzadde bw'otuuzi lwaki banno tubaleka ne bajja ne batuulako mu kisenge ekyo kiki ennyo ky'olinayo eyo ky'okukulira kyokka nga singa anaabaako n'obuzibu mu kisenge kyajja kudduka yajja anoonya obuyambi awalala naye ate kakati ekyo nga tukiziza wabbali nti ffe Abaganda ku ekyo tebeetaaga kubulirirwa babadde bayitiriza n'ekisa kwegamba ate ekyo kiyitiridde nakyo tekikola tojja kubaagala abantu abasinze eyabatonda eyabateekako amateeka woolina okukikomya kati naye waliwo abantu nga bano abasajja bwe bajja ne basala mu nsi kubanga bwe babikolanga lwa ttima ensi zonna bagenda basalasalamu nga basala mu mawanga ekiru ne bakiteeka eno ekiru ne bakiteeka eri ojja kulaba wali abasaamya wa ku nsalo za Uganda ne Kenya abamu bali Kenya abalimu bali mu kipoli kya Uganda ng'ebyo byonna bya kati waliwo families ezimu nga bagenda ne bakyala eno mu bannaabwe babasala wakati ne bakyala eno mu bannaabwe kubanga famire emu abamu bali ludde eri abamu bali ludde eri kyebaava bakola obwo bayita bupanya mwe bayitanga naye kakati waliwo Buganda yali esala ensalo Buganda yali ng'esukka Nalubaale n'emudda eri ndeyingiramu ekyo kati kyebayita ekipoli kya Tanzania kati eyo eriyo Abaganda era bakubulira abantu batuuka awo ebukoba bategeeragana bulungi nnyo n'abantu abaliyo kati naye bano abantu bano bwe baalaba ekyo nti nno olwokubanga ekitundu kya Tanzania bakiggalidde eri kubanga ajjukira nti eyo yalina ensalo za Buganda ze yali ekkiriza abagwira okuyingiriramu ng'ebagamba nti nayagala okuyingira ayite eri nga tebakkiriza kuyita eno ku sayidi eya gundi eriko Busoga kati ndowooza bano ne baagala okuggala ekitundu ekyo kye baava bakikwata ne bakisalira Tanzania okitegedde naye eriyo Abaganda abaliyo kati bano mu kwagala okumanya nti eriyo Abaganda kwe kutandika okukifuula ekkubo nga baleeta abantu naye nga kati abo bwe baleeta nga tebabajja mu gundi nga tebabajja nga tebabajja eno mu Baganda abali eyo nga babajja mu gali amawanga amalala ne babaleeta ngabo bamayiga babajja mu mawanga amalala ne babaleeta ate kakati abantu babadde bangi nnyo naye kakati olaba ekintu ekirungi abantu byabadde balina nga basobola okujja eno ne bakola obulamu obuli fuulu okitegedde wadde nga sigamba nti buli fuulu kubanga tokkirizibwa Katonda bw'agamba nti obukulembeze bw'eggwanga buteekwa kubeera nti nno tolonda kubanga ebyo byonna biri mu kitabo titolondanga muntu atali wa ggwanga lye atali muganda okufuga kitegeeza n'omuntu oyo ateekwa okutuukiriza eggwanga eryo bw'aba amanyi Katonda etteeka eryo bw'aba amanyi Katonda teweeteeka mu kukulembera abantu ba Mukama kubanga gye bava tomanyiiyo omanyi Abaganda gye bava Mayiga omanyi Abaganda gye bava kyova ojja n'ogamba nti nno nti ekitaffe bw'ogamba ndi kabaka kitaffe oba otandise okuga nti oli wali olangira kati kyova ogamba ndi mwana weeyagala ki otwagaza ki ddala kati ne baleetamu bano abava mu mawanga amalala abayita mu masomero ga Nyerere ag'ettima ery'omwoyo omubi kubanga ne Nyerere yennyini naye yali Munyarwanda waliwo abantu abamu abatakimanyi ekyo yali Munyarwanda kitaawo bajjajjaawe gwe bajja e Rwanda eyo nga mutuusi ne bamutwala mu kyalo kimwe Tanzania eyo ate ekyebbalibbali kati ne bamuteekayo mu kyalo ekyebbalibbali waaliwo abantu abaaliwo omanyi baabeeranga n'obwo obukyaki bwabwe n'obwo obuntuntu bwabwe obwo obusinzizo
kati ne bamuteekamu ne bamuyisaawo ayize okuwandiika ayize n'okusoma yajja okutegeera ebintu bino ne bamukuzisa ekyalo kati ne balyoka bajjayo abaana be yazaala awo ne bajjayo nti nno kati ono Nyerere mukulu wa kyalo kati bwe bamuleeta ne mukulu wa kyalo bambi Abafirika mu mbeera zaabwe ez'omwoyo omuweweevu gwe baalina ne bakola ki ne bamukkiriza okujja ng'akuzibwa okutuuka bwe bamusindika bano nga bajja bo bamusindika bamanyi kye baliko ne bamutuusa okukuza Tanzania gye tuwulira kati nti ayagala okuloga gy'alaga bano bonna abaagala okuloga okwa high class mpulira n'ab'e Kenya gye bagenda era babeera kugundi ku YouTube okwo nga boogera baganje bakali mubeera mutyabo nga mmwe ekintu ekikulu kye muyina kye mumanyibwako okuloga kubeera na mwoyo mubi kubanga ebyo byonna byemukola kuzanyisa kulwanyisa ebyo Mukama bye yasalawo okukola bye mba mulwanyisa kati bwe mba mwagala okukyusa endowooza z'abantu muba tugenda tuloga abantu batulonde tugenda ebyo byakuggyako bantu Katonda mwefiiridde ddala balabe ba Katonda gwe omutaana gwe mwetaddeko kati naye nga n'abagwira bano bwe baba bazze singa baali batuufu kubanga bayisa mu Kereziya nga bwe mbagambye nti ogenda okusanga omuntu yazze ku makya nti wamuluka yazze nti wuno bamututte agenze ku ssaza wuno baabaleeta nnyo okwagala okuwamba egundi eryo essiga ery'obwakatikkiro balyoke batandike kubanga ogenda okuwulira Ssaabasajja Kabaka yagenda nayogera ebiseera ebyo nti bannange kale tulina okwegendereza okulaba omuntu wajja mu kifo ky'obwakatikkiro kubanga kati alina obuyinza bungi Kabaka n'abategeeza ekintu ekyali kigenda mu maaso njagamba naffe ffenna abamu tetwakiwulira saakisaako mwoyo nakiraba luvannyuma nga n'afuuka okuba nti no Katikkiro atali wansikirano mbw asala emisango gya Kiseko mbw yagenda ate okusalawo ebyabataka n'ebyobuzaale okitegedde kakati ate abantu abamu ne babeera nga nabo tebamanyi bintu bino ngeri gye bitambulamu ebyobuzaale bya buzaale n'ebyokukola emirimu byakukola mirimu Katikkiro abeera foreman babayita ba foreman akulira abakozi gwe bayinza okuyita oba mpozi bayinza n'omuyita ne Nampala naye ate Nampala abeera talina kyakola naye kwega ye abeera akola emirimu gye naye nga yakulira abakozi n'abakwataganya kale gwe kino kikolebwe kino kale kikolebwe naye kwega naye n'agenda n'ayimirira ne weesomboggola mbw'ogenda kusoma kiraamo kya mutaka naye kakati mwe muneeboola munatuka ne weeboola wena ne weeboolulula ne weemaliriza kubanga bw'olaga obutategeera bintu nga bino ebyobuzaale bya buzaale kati kyova olaba nti n'abagwira bano bennyini balina okumanya amateeka era amateeka g'obutonzi gabagamba nti mulina okweyisa obulungi mu nsi gye mugenze okubeeramu mulina okweyisa obulungi ku bugenyi gye mukyadde abagwira abeeyisa obulungi kyova olaba nti nekyo tukyekokisaako essira n'abaganda nammwe mubayise bulungi naye ng'era mulina okumanya wawe balina okukoma era ne mubamanyisaawo era nammwe ne mumanya wawe mulina okukoma nabo nsonga yakwerinda kubanga omwoyo omubi gutambulira mu bantu kati kyova olaba ni mu biseera eby'edda Abaganda bwe bagendanga okutabaala baaleetanga abantu okuva mu bitundu bye baawangulanga abalwanyi abo beebokka abakkirizibwanga okuwasa ku bawala abo be baaleetanga era be baabeeranga n'abalenzi abo okubeera abaddu okubabeera nga babakolera naye kwegamba nti era be baasobolanga okubayingiza mu bika baalina amateeka kubatambuliza ekintu ekyo era abalwanyi abo abasirikale be bayita abasirikale be baalinanga olukusa okulaba abantu engeri gye babayingiza mu Buganda abo be baaleetanga abalenzi abagirangako n'abalwanyi abamu
era nga kirina enkola yakyo egobererwa. Kati kiringa ne bw'olaba ne mu mawanga amalala leero osobola obutakimanya omuntu ayimiridde ebbali, naye bw'oba oluddeyo n'omanya ebintu engeri gye bitambula okitegeera nti minisitule y'ebyokwerinda yeetaba mu butereevu ng'ekolera wamu ne minisitule eyo n'ekitongole ekikuuma eddembe okulaba n'okusunsula abantu abaweebwa obutuuze bw'ensi. Era ne bw'obeera oyagadde kugula ttaka wadde enju ng'oli mugwira, olina amawanga mangi kino era bakikola nga kiyita mu minisitule y'ebyokwerinda. Toyinza kgenda kuzannyisa ttaka nga waliwo abantu. Kati kiringa bw'olaba abantu abamu okitegedde, kubanga abasirikale be bateegera kino okusinga n'abaana b'abasirikale ne bazzukulu baabwe, nti abalala baayiwa omusaayi. Awaayika omusaayi waabwe wennyini gwe w'oyola n'otunda. Bo baalwana ettaka libeewo ne balwana okulikuuma, gw'ojja otunde kubanga ogenda mu kivulu, kubanga ogenda kuwasa, kubanga otwala omwana asoma Abangereza bye baagala. Naye bannange twongere okwerowooleza, tukole ebikolwa eby'obuvumu. Abalala balwana ku mataka gw'ofuba kutunda. Awo wagenda kuvaawo obutategeeragana ne mu Baganda bennyini, kubanga ekintu ekikulu kiri nti waliwo omuntu omu kandeka kubatwalayo eyo. Ekintu ekikulu kiri bwe kiti, mbadde njagala banyumiza ku gundi naye kandeke kigendako ku by'ettaka ebyo engeri abantu gye badde balirwanira byonna, buli omu abadde abiraba ebigenda mu maaso. Okitegedde ng'oli omwami ow'Eritrea eyagenda n'agula yiika 5 ate n'ana nago n'agawamba n'agatwala ne bakubirawo omuntu ne bamutta. Okiteganga abantu bali awo balwanira ettaka lya Buganda. Ekyo ekintu kirina kye kiraga ekyensobi ekitutambulirako naffe ffennyini. Saagala kulowooza ne omuntu ayinza okugenda n'atunda ettaka mu ntunda eyo abeera akyali Muganda, era aba asuubira nti Buganda agenda gibeeramu. Bw'ona omala oditunda n'ogenda ogulawa. Ttaka lyawe etaliiko kwetaaga kukuuma na kugira nankani ekitaliiko gundi kwekengera na kukuuma. Bonna abantu bali mu kukuuma nsalo zaabwe. Kati n'olwekyo Abaganda ku ludda olw'omuntu wa bulijjo Omuganda tuteekwa okutegeera omugaso gw'ettaka, kubanga abagwira abajja wano ekyo bakisaako nnyo essira mu kukirwanira. Mukomye okulowoozesa abantu n'eyakatuuka nti afuuse Muganda, kubanga mwe mumuwadde erinnya na biki na biki, kale gwe bino gwe Nancha gwe ebyo tebalina gye babikola wadde mu kusaaga. Bw'otuuma omuntu amannya n'omugamba nga bw'ali Omuganda, otegeeza nti okubeera Omuganda kitegeeza nti nno ali Muganda munda muli ogw'omusaayi era ogusibiddwa n'omukwano, omwoyo gwa Buganda ogutafa, nti alina kyenkanyi n'abazaalirwana obuyinza ku busika bwabwe, ku busika bwaffe, oba omuyingiriza ku busika bwaffe nti akirina kyenkanyi. Ate ba toyinza kusanga muntu mu kkubo n'omugamba nti alina kyenkanyi, n'omukazi gwe wasiza toyinza mugamba nti alina kyenkanyi ku gundi ku busika bwa kitaawe, mpozzi nga temuliimu baana balala mu nnyumba. N'ekyo era nakyo mala kirowooza n'okyeteesa. Oba omutaddewo ng'ogamba nti alina emikisa gye gimu, rights ze zimu, asobola okukola kyonna mu Buganda kuba omufudde Omuganda. Tuteekwa okumanya ebigambo bitwogera ne ki kye bitegeeza wadde mu kusaaga, kubanga gw'oyinza okusaaga nga teesasaaga nga bwe tulabye ebbanga ddene. Twala baana Abanyarwanda nga bagenze e Mengo nga bagambye nti baagala ettaka mu Chwali yabawa bali era abaana b'abaddugavu nammwe mulimba bagundi mulimba. Ensi endala n'okukuwa obuwi omulimu emala kukubuuza oba n'ab'ensi yo gy'ova basobola okuwa ab'ensi yaabwe omulimu nga basobola okubakkiriza okukola mu nsi yo.
ate basaba n'olupapula olukakasa ebyo ebifa mu minisitule y'ensonga z'ebweru basaba olupapula olukakasa nti abantu baabwe basobola okukola mu nsi yo olupapula olwo nga luva mu minisitule y'ewamwe y'ensonga ez'ebweru ey'ensi yo ate n'ekitebe ky'ensi yo mu nsi yaabwe nakyo kiteekwa okuteekako omukono. Kati gwe okumala gagamba buli omu nti afuuse Muganda era asobola okukola kyonna ky'ayagala kubanga bw'agamba nti afuuse Muganda nti ali Muganda oba omutadde mu kubeera ku musaayi n'omwoyo ekyo kisobo. Mu buwangwa okusembeza omuntu Buganda kirina emisoso n'emitendera era nga kikolebwa basirikale bokka mu buwangwa kubanga be babirwanirira be bategeera obulumi bwabyo era abantu abasinga mu kusaka zonna ebiseera biri abasajja bonna baalinga babitegeera naye ennaku zino tugirize nankani tuserebye nnyo mu bintu ebyo. Ekyokujjukira wano kiri nti eggwanga omuntu mwawangibwa eyo ndagano ne Katonda we. Ebyo abalumbaganya ab'omwoyo omubi be babikola ebyokuleeta abantu basaabulule batujje ku mulamwa gw'endagaano yaffe ne Katonda waffe nga bayingizaamu abantu abakola ebintu n'abaana babira kwega kirina embeera nnyingi abantu gye bagezezzaako okusobya obwakabaka okusobya obuwangwa okwogera ebyo byonna bye boogera ebitaliiyo nga baagala okutawaanya emikisa gy'eggwanga lyaffe balifeebye balikumbire mu kukontana naye nga bwe nasoose okwogerako nti kyamukisa nti abantu abo batandise mpolampola okujjayo bo bokka na bokka ne boogera amazima n'abalala nammwe tubakunga mwejjeeyo kubanga ekiseera ky'okwekweka mu Baganda osobole okubakolako obulabe byaggwako kubanga tewali nsonga lwaki obeera obeekweka mu lwaki obeekwekamu ofune ki togenda kukifuuka kubanga amazima gasigala weegali era gali ekyo kye gali. Bannamawanga abali emmengo naddala mmwe bannamawanga abali emmengo abakoze ennimiro ya byawongaawo nga mulowooza ne mujja kukyusa obutonde anaye mwekolemu omulimu ku lwammwe n'abaana bammwe ne bazzukulu bammwe mwekolemu omulimu. Ate njagala mbabuleyo na kino Omuganda yasikira enkola ye enkola eno gye yasikira tewali ngeri wadde omu ku mmwe gy'atagenda kumanyibwa bonna tewali ngeri yadde omu ku mmwe gyalisigala nga abasinga obungi babamanyi abantu lwakubanga basirika abantu abamu bambi bakyalina kye balowooza nti bw'atakubuulira nti nno nkumanye nti oli munamawanga kubanga omunamawanga bw'ajja omuntu n'ajja nga te munamawanga ate akola obubi ku kintu kyazze okubeeramu kwega mu ngeri nga y'okutema ettabi kwatudde eggwanga mwoli singa wabaawo kyonna ekikulumbye be bakudduukirira be bakuyamba be bakujjanja be bakukola ki kwegamba nti ekintu kyonna ekya humanity eky'obuntu okifuna mu bo kyokka ng'ogezaako gwe bakola bubi abo be bayita abampembe be bayita abawumbatuutu beebo kwegamba bebo bosanga jjajja we yayingirira mu kifo ekimpatiira naye n'alowooza nti notagenda kumanyibwa kati n'aleetera n'abaana b'oluusi okubeera nga balina embeera bwe zityo nga balowooza nti balina ekyama kye bakutte nti ate tekigenda kumanyibwa. Mwenoonye naddala mu myoyo gyammwe kye bayita soul searching muddeyo ku ndagaano zammwe entuufu ez'amawanga gammwe amatuufu ze gaakola ne Katonda eyabasambulamu. Amazima ffenna gali tufuula ab'eddembe. Nja kwongera okwogera ku mulamwa guno wadde ndowooza nti ebisinga obungi mbyogedde naye nja kwongera okwogerako kubanga waliwo amannya
ge bazze batutegeeza era nga batubulidde n'obuvo n'obuddo. Waliwo Abaganda babinoonyerezaako abakoze omulimu. Baana baatambula ne bagenda ewa Basaamu Mayanja ne bamusanga ekyamukola obubi ne ku mutimbagano gwennyini ng'alimba nti muzzukulu wa Kiva e Bulaaya. Kiva e Bulaaya teyazaala, teyaleka mwana, yawasa omukazi n'afa nga muto. Kiva e Bulaaya ntandika okutambula, kati n'agamba muzzukulu wa Kiva e Bulaaya kubanga taata we yali mukozi wa Kiva e Bulaaya era nga mulundi ng'era buli omu akimanyi. Kyava ayimirira n'atusitamako n'atuyisaamu engaayo. Aya basi, naye mutujooze naye ate ffe mukomye okutujooza mwejooze nnyo, naye mwejooge. Ffe katusigale nga tusaba nga tugamba nti Katonda omulungi ow'ekisa otubeere Mukama, otubunduguleko emikisa gyera baffe omukuumenga. Bannange mwenna abantu ba Katonda mbagaliza Ssekukkulu ennungi. Mukama Katonda atwongere obusaasizi bwe. Amiina.